munange waliwo omwami akyalemeddeko nga yagamba ensonga zino tagenda kuzireka atatyo kwegamba ayagala buli kaseera wabeerebwa ekimwogerwako lwaki nedda era nga munange njogera ku mwana mulenzi oba ku mwami amanyiddwa nga fresh daddy ate nga munange gwe tumanyi nga tata wa fresh kida selebo munange mwana mulenzi oyo nga bagezaako okubanga bamusoya kajojijoji w'ebibuuzo bagenda ne bamubuuza ku nsonga nagamba naye kati gwe munaye mu music industry eno gye wakayingiramu kale bwadde mazika abantu bamutegeera tebamutegeera bamutegeera tebamutegeera naye gwe ng'omuntu asobodde okufuna akakisa n'oyingira limelight kiki kye wandyetaaze ng'oggyeko bino byayogera eby'essente okuzimba ennyumba simanyi abamugulire ku mmotoka okurekodinga obuyimba obulala munnange ate alina ekyali kimukubya amabbabbanye era nga munnange ekyali kisinga omusumbwa yali mwana muwala amanyiddwa nga Desire Luzinda oba omukyala amanyiddwa nga Desire Luzinda y'omu ku ebyo ebyali bisinga omutete omutate omute kwe bakyogera batya kuteeteeganya yeisi wamu n'okumulumya omutwe nga naye munnange bw'abeera gye yalinga eyo nga tetunnamumanya n'awulira amawulire naye ikyayitakoko agenza okusiga ku bantu enjala nga kye kibuuzi nga naye awulira kimuluma ng'omuki ng'omuntu nagaba ne Desire Luzinda ono mukama katonda nkoze ntya bannange kyeyagaliza embazzi kibuyaga olwasudde bwepaba limelight mukama n'agimuwako ye nedda bannange kanjogere ekyannuma ng'obwedda era nga munnange omukulu fresh daddy wati we yavuddeyo n'agamba nti ye mu bantu beyandyegombye ku nsi kuno bannange asaba mukama akisabirira ng'oba kiki abeere ng'afuna ku mukisa gwa Desire Luzinda era nga munnange omukulu oyo amanyiddwa nga fresh daddy ayagala kubeera nga munnange ate awasa omukyala ffenna gwe tumanyi nannyini kitone amanyiddwa nga Desire Luzinda naye Desire Luzinda olwamugudde mu matu teyabirinze n'agamba musajja munnange taata erinnya yamuwadde nalyamuzeeyi kwega yamuweredde eddala ekitiibwa ekimugwana ng'omukulu oyo amanyiddwa nga mutabazi Paul era nga yamugaira nga muna ebintu bino lekerawo okubyepikira lwaki weepikira by'otaamire bannange lwaki ebintu ebimu tobyerekereza muzeeyi ebitone ebinaakutta ofaaki era nga munnange mu reply nga gera amawulire gamutuuseeko nti munnange okyaliyeyo mu amerika naye ataalika ennaku zino olowooza takwepikira takwetaaga munnange fresh daddy yagambye akwetaaga era nga ayagala kuteekako kaweta kukukubambaga ennyumba eno gy'ayagala abantu bamusondere erabika gwe ogiyingira si mama wa fresh kid koye kyokka bannange kati kati bannange ne fresh daddy naye alimu kati bannange alanga bino abisobola ekitono anaakisobola kiyeepikira by'ataamire era nga munnange mukumuddamu yamugambye fresh daddy ebyekitone wandibyesonyiye bijja kukutu bijja kukutuulira okitegeera munnange taata wange ebyekitone bireke sigala mu music gwe kuba bibyo kuba ngomayo kola comedy wo n'ebino ebyekitone bya Desire byesonyo bijja kutuulira bizito taata tobisobola you know the size you know the stake please nkwegayiridde nnyo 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 era n'ekitiibwa ky'obwataata bwatyo ng'alinga yamuzaala n'akimuweerawo so ye Desire yagaye nedda mune taata fresh kid ebintu bino teweepika tusobola okuba ab'omukwano bwaino ffenna tuli mu entertainment industry naye ekyo bwe kiba kikoma tetusukkawo lwa nsonga bino bye bwepikira bizito binene tobisobola so munnange akwegamba taata fresh kid mu bufunze alabika bwatyo bwe yagaaniddwa online ne bamugaana bweku era nga biroto byonna byabadde ayina ebyokubanga munnange azikola azimuseemu yanga ya levo nene de ruwero berengo kola investments bobo inakofunye naye bono ezo zo zisamu za bwere ro kitege tewe pikira byota kole che tewe pikira byota mire so munange bya Desire ne fresh daddy we bitwe byatambu dera nga fresh daddy mukasera kan arabika yonku basajja abachaidwa nga tibanna yagalibwa eranga amaziga agakabira eri neno agenda ke wa Khalifa na agenda ko bad character studio naga kabanga bwagadingana nti bannange yo mutu ngomunaku nga wa kufe Kampala okitegeera.